mukama mulungi kiseera kyonna nja kunsonyiwa abamanyi siri mwambazi wa galubindi naye olwokuba nti ennaku ziweze nga sebaka amaaso galinga agaliko omusenyu sobola kutunula bulungi mu kitangaala si malala temugamba omusajja afunye amalala awaseeba ensonga lwaki mundaba n'ebintu bino sobola okwerekera maama mu bulungamu njagala kusooka kwebaza katonda olw'okutusobozesa okuwerekera maama waffe mu kitiibwa nze kyeŋŋamba nti kyekimugwanidde njagala nga nkyajyeko okwebaza katonda nsookere ddala mu kutandika okwebaza bamaama ne bakojja ab'engabi nsabako bakubireko mbugala abakwabo tetukulidde nnyo eno ffe era bangi tubalabye ng'omulundi gwe gusooka tubadde mubweze maamawo gundi nze baabawo gundi nze gundi gundi bwentyo naye balina engeri gye batukuttemu etuwadde okubeera nga tetulina bweraliikirivu tuli waka etulaze nti maama wadde agenze bamaama weebali abalala njagadde nkikole mu ngeri eyo eri speci bakadde baffe mumanyi mutudde wano mwenna ab'engabe mwebale nnyo mwebale omukwano gwe mutulaze naffe tetugenda kuva mu lujja muno tutandise okuvaawo kwa maama efuuse entabiro abaana bannalubega ffena tugenda kubeera wano ekirungi kibadde nti nno maama ng'anaatera okusiibula aba famire ffe twali tetumanyira kumanya nti oba maama enaayinayo ettaka naye myezi ebiri nemuyita maama nemumugamba jangu tukuwa ettaka lye nemumuwa maama ekazi ziri awo ttaano kitegeeza nti nno abaana bannalubega wetuli kubanga tulina olujja lwani olwa maama kwaki ekimu ku bibadde ebirooto byaffe nga tugamba nti tulina byonna tubikoze ese twagadde abasomye basomye asooka ewa maama asobole okumala ekizibu kyasanzeewo kakati twetaaga olujja olwani olwa nalubega nga bagaa nti abaana bannalubega baabalemeddwa ensi ng'akola ki oba tolemeddwa naye nga mwagala kukuŋŋaanako ng'aboluganda nga muddaawo ekyo tubadde tuli mu kukiteekateeka ne bannange bano twali twagala nakugula nakifumaawo kati awo kojja we mwayingirirawo ate ne mutufunira wano ka ne tugala tuwonye zibadde ez'okugula ettaka zigenda kuzimba ki zigenda kuzimba ennyumba kumbe ne maama yasanyuka n'ayagala okukuuma akataka ke mu bwangu bwatyo n'agamba nfunye ettaka lyange munzimbire mangu ki ennyumba netuteekawo enteesaganya awo tugala tukoze tutya wanyina zonaga nti baaba nti wanje wabaddewo ensonga maama tumugambe tumutandikeko mu januari tuteekewo abadde mukona akaliro maama nga babalina kyayagala nga mwebuzaabuuza abateekako akaliro akaliro ne kaba kaki yali nga ekyo kyayagala ng'ayagala okudda ewaabwe kubanga tumukuumye ebuwaata emyaka egisoba ekkumi naye katonda ono naye alina bw'ayogera n'abantu be katonda olwo ng'ayogera ne maama nti sembera gye tukola ki maama bwe yali atugala januari nagaye januari kale munaasangayo teyatawaana naffe ng'afuna mukulu waffe awo nga bajja feno bitusa ti abaye mumanyi nti maama yagaye mumukole ki mumusangeyo naye yatuukire wa kojja wano kojja n'amwaniriza buki bulungi ddala kojja n'akuba amasimu etwogera bye twayogeranga abantu netumugamba nti maama ekyo kyakola ki naffe ne tuteesa era tubadde tukwataganye bulungi nnyo ne kanyinaze kano ne bannanga abalala
Ngatukubiride nyumba umwezi kumutu bade tutuso kujisereka. Ngatuagala kutika kuma bati. Umwezi kucha. Era juzi na keira ni peleza mwenye na zisinteza mabati. Na mabati tuetaga sente ni muweleza. Nangai mwere miyo ni bilikote uzige na kujato fae. Akati atelo atayino kula mabati. Atelo tukende atela ni watu kuhile simu. Jono kula demokulachi. Mama badaina sukari na muji dala. Wawa inatake bade ya kusu ya kusatu. Ya kusatu. Wanuru ya soso kutufako. Mwuruita na manyati alinashi. Aina sukari. Mwanyi nazari ya usolome. Nga mkwano kwenye wa sababu na. Usolome yangu ili simu na ngamba. Misa achi njiwaji. Mama inukarua jiwa ni na jela. Na yaga vikatarishi. Aino buzia badeta yaga la kututa wanya nyo. Ngurumu ya roza asomolo kuchokolachi. Kukuche marida. Mama inukarua jiwa nona ye. Akarua jiwa sikachi. Sika rungi tuja kuswala konzo kakasa nti konzo katibanda ngamba. Ntichecho konzo kare genda yola ni mama wakolachi. Bwari. Kumbe mkazi watu yafuna amanya agatambula na atuka. Na hivu atuka atena anafuwa nyo. Kakati ataba sawu mfocho kewe na chechi na wanyo mtu. Mwongira kumu wajui siwa kula bichinda wa sawa uya kenda. Kumbo mkazi sufari ya yongira kola chi. Solo minatu kana ngamba. Misa achi wangi. Pelezae mituwaru kumi. Koze jia motoka. Jaaate. Tuminawe tuino kugula mama tumuteleze. Wena uli lecho ni manyano matakola chi. Nemu gamba solo mifuni motoka mangu. Ila baba kweba za kuwa mama ya liafa kuhu kusoka. Sawa hivi lide wakula. Kisimu yu ya taso kula mbuwa mama kutuka lero. Chama kwa takuna mkubira. Nengende na mirembe. Nenda baba sawo, solo magendo kutu samama angabama tamanyi bilikuchi. Edanga kasamama ya fe na kumusamu. Kumatu ama na mu, ICU na kumusamu, nga tatna anganguru. Nga sukari na katna, na kumulaba kato, teka mkula shi. Teka mulaba. Aina pressure, aina sukari. Akuzi, mwa mshara. Vanga, mshara, vama banda. Kumina babi. Katichite geza. Chomuli mo kubali no mubiru kwa kukoze ichi. Kade ni basaba njinase wano. Chono kanjinase kano kawe la Dubai. Wali wano mlalari ya Denmark. Hebana nge wano kutubela na kukuchitundu. Wano yawe la Dubai. Netujanja wa mama nga unaku matusabe pili yonipili na ichitundu pili nsambu pili chitundu pili. Ela wano kwa ngamba konti hawa wa sente nga njinji konze mama mamugula wa. Tuzi kekeleza tunakula huo mulara. Na ngamba atecho ngambe chitufu. Konze ni ngamba basawo mkolecho mne chikolachi. Mishisoboka. Ngera we nagamba bako janga mba kubidenti. Mama wafuna angataka. Kwa rumu abadaga yala moku milachi. Ndagala sirimu kumusalila musangu mkabido wami. Nengo rumu kwa abade musabi nyo. Ngero rumu aganta. Nero katota wangi ya jokolachi. Kumbe sukari atai ino rumu. Chivora bichate nchisabako kwa sumba. Nchi bondawa nina obulwadde obwetaako kumile kerenda. Wakati mkusaba ngamba time kerenda likole chi? Mbile. Aba tulanji nyo. Aba tugezeko. Olwebele achi? Olwebele yo. Walole nagenda kwa mchache wa mkondomi wa ngono. Muna asonyi wa. Teli unakura tugenda kuzika mama. Tunolewa leo. Mwimbanjo kete. Nisaba mkirize. Nagenda kwa mchache wa mkondomi wa ngono ya mputa wa mami Wilson Mugembe. Nangamba jokirekeli ya bachara. Nengamba bachara. Nengamba bachara mwe abasiba mkanisa. Ngosa tibawa ange yande kao. Bawa ange mwenzi. Nenge chako babao uchafu. Nopja mchachi. Nosaba. Na eno dayongo uli mchafu wa bao. Yesu takenda kuna za kuza bao. Sifu miliratini temofuno huwe. Tutakela gana wanai. Kuwango funga mwinga chechili sabawe. Bari. Gabriel wate mene te uoma. Nenda wakende wanache uoma. Nego uoma.
kurekera abo kusaba no kutawanya katonda kuti tusobole okwekolera era katonda tuyamba kuwenga amaaso bwabanga bulijjo inabyo omusabanga yabikuwa era akuyamba akwegaalubindi eziraba nti bye namusaba yabimpa lekerawo omupeekanga bye yakuwenda sivumirira ddini wabuli kyosaba kuki osaba busabi nga bwe tusaba nze ndi mubadde wa sukaali ne leero mbaddeko ene nanera bidoddimira banyina ze ne bannonda bbirimbiri baga sebo ojja kukola ki neneebuzaazaleka sinnalyammere sirina apetaiti ne bagamba yitawo yiyo lya neeteekayo ekkerenda kati nsobola okuyimira nenkola ki naye ngamba kukireka oba olyawo twaligenza okubaano nga sukaali akola ki ogenda omusawo okukwatako nga bambi tosobola so maama twebaza katonda nti afudde afiriddemu katonda we ng'era akkiriza nti byonna katonda yabikola ki kimanyi ffenna abali wano tukwatagana nakyo era buli akkiriza kubira katonda engalo zamaanyi era nsaba buli ali wano olwaleero nga maama alina kye yakujjiza oba bafamire eno mubakojja oba muffe bato bange ne bakulu bange abali awo abali wano olwaleero ku ssaawa eno we tuyimiridde wenjagala okusonyiwa kugire tusonyiwe maama agende mirembe bwe tubanga naffe tulina tetwamunyiiza naye atusonyiwe bwabanga alina bwagunjira maama naye atukole ki tusobole okuba nga tubeera wamu tusobole okubeera nga tweyagala tusobole okubeera nga tukula tusobole okubeera nga ne bazukulu be babeerawo nakyo njagala okwebaza kintu kimu ebbanga lyonna mukama tumwebaza nti maama yatuzaala ffenna naye nankolezaakoko akabiriiti akatonotono nentandika okutunula sayidi ne sayidi nalina sayidi eno ey'olugave ngalina sayidi eno eyanalubega nga ffenna embeera si yeryawo ekola ki ati ngaolina okukikubako eno okibalansingeko eno okuwoneko eno ogira oti ogamba bwe mba siriiwo nga siriiwo maama ngaayagala sukaali wali wanamumuwa katonda natusobozesa ekyo nekikola ki netuwerako abantu nga bataano nga nange bwenkoleza akabiri tingenda okulaba kaase genda okulaba kano kaase genda okulaba kano kaase kyenkwebazaako nankya ti katonda bwe yakusumulula saagala nkwebaze ng'oli walala osegedde naye nze ebbanga lino lino bwe tubadde kati ebbanga ly'omwezi ate nkutegedde nnyo kutegedde nnyo mukutegeera ennyo nsaba akawala kano mukakubireko mungalo bade musonyi okayita akawala kato nnyo kunze naye olina omutima gwotulaze ffenna kuba ate ne mumaama waffe okuba nti atuvuddemu nga ppira nze nga luisa atiwadde enju wano naye nina nalubega gwe nalengedde wuuno mubaana nakyono era maama bwati bwabadde afaanana bwe weetegereza neddoboozi nga nakya bwayogera ne maama bwabadde akola ki kakati ate katonda yebale kuwa mutima guyamba nti gwe bwewayambibwa bwofunye ate n'oyamba ye yatwala nono ezatwala ono ebulanja siriko wadde okumuwerera ono yamuweeredde ono yayamba keeti yakola ki byonna byonna nakya tokoowa tugende mu maaso buli famire eryobulungi waliwo eyesaddaaka famire yebe bulungi buli famire eryobulungi waliwo eyerekereza famire yebeere ki ebeere bulungi bonooyamba bajja kusiima boliremererwa bajja kunyiiga oba bajja kwesonyiwa oba tujja kuwaayiriza kubanga tosobodde kutukolera bitukola ki naye ate tonyiiganga tetukyawanga njagala onkoppe ennyo kuba mumanyi ondabanga ekyokulabirako ekitegedde mukama waffe yesu kristo atugamba okusonyiwagana netusonyiwa osonyiwanga ebyogeddwa ebingi era nze nkakasa buli kiri wano twesonyiye ffenna si bwe kiri tulina mwanyinaffe aida gwenzirako tulina mukulu waffe pawulo mawanda ye fasiboni wa maama mukulu pawulo tetumanyi wabulidde ndowooza talina maanyi bulungi tasobodde kuyimirira aida kwenzirako oyo abeera denmark bambi amaze emyaka 12 nga tali mu uganda nga bwe abaali batambuddeko mukimanyi ebyokuwa epapula biki ebyo mubimanyi ako obimanyi
amaze emyaka egyo ng'alinda mpapula zimusobola kuzimusobozesa kukola ki kudda ku Uganda. Yaleka abaana be nga bato akayaleka nga katokaliwa kabazene 6 kakati bambi abaye akafuna empapula bwati ezimugana nti ddako e Uganda olabe ku bantuko. Tata wa Aida naafu kati Aida ng'olutasobola kupapa kujja kuzika ki ezo nitwogerako myezi ebiri egiyise sidda. Aida nakaba nakaba sonde kusanga tata kwezijanja bile mugamba Aida kuma kasita tata lwafudde ate era waliwo Katonda kyakoze eki obaoliawo waliwo ensonga kati osobola okudda n'olaba ku baana bo ne maama waali. Aida tubadde twogeranga ganjala kujja mu gwokutaano era eyo ennyumba gye tuzimba nti njala tujje tutekewo olujja olunene tutekewo ebimuli nga tukyalira maama nga tukola wetu nga pulaani ekola ki kati ate ne maama tamulinze tutaddewo embeera yonna. Aida ne mugamba Aida oba tolina ssente nze eno ninaki funa kuwa ssente okole ki ojje ekirungi twakola emikwano emikwano gyonna gyonna ejya misa kineja Aida negikuŋŋaana negifunira Aida tiketi era yabasinga kati ali naffe naye ate ebyembi enyo yamulekedde mu dakiika ttaano zokka kuimaikuleshoni wano nga asala yakuba yabaalina akaana nga mubiwandiko byakaana waliwo ekibuzeemu kitonotono naye yagenza okiraga nga ebipapula byebituufu okutambuza omwana okugira bwati ng'ate enyonyi ekoze eki kalo yate ennaku ayina nyingi fe waakiri maama tumukoze eki naye okufiirwa taatawo mu myezi ebiri ate n'ofiirwa ne maama wo wa naye ali mu kkuba gyeera yafunye tiketi agenda kutuuka ekiro saawa 9 anaagenda n'amaliriza ebinaabikoze eki ebinaabisigadde ebyokwogera bingi naye kanzire kukwebaza njagala okwebaza bakojja bamaama nga beebaziza kati njagala okwebaza ab'emikwano nga sijja kumenya mannya g'abantu kuba muli bangi mukoze ekintu nze sikirabanga nze mbadde mbeerawo ku mikolo gy'abannange olw'okubanga bwe nakuzibwa kitange bwe yankuza mu lujja mwe nakulira olwa Ssenkoole twakula nga gwanga mujje bagikola ki bagidduukirira bw'ovula gwanga ng'okola ki ogenda nze mmanyi nti omuntu bw'afiirwa baziika omuntu bw'afiirwa bawa amabugo omuntu bw'aba n'ekizibu bamubudaabuda sirinda kuntuma kati badde nkikola mu bannange nze nga mmanyi jasiti eyo mpisa yaki yansi kumbe ne bannange waliwo n'ebigambo ebyayogeddwa eggulo bonalo bwe mwayogedde muyina kye mwankoze ne ŋŋamba waawo kubana badde ngenze nakwebaka ne binnema olw'ebigambo bye mwadde mwogera nga babadde babiraba babadde babibala ebbanga ddene tukoledde abantu ebintu bingi nga towulirangayo kigambo kikusiima ng'owulira naye abayimbi bajjudde wano ejjo ne boogera ebigambo ngoloza misa kye yafudde ne banneebaza ne bakola buli kintu mwansasudde mwebale. Thank you so much guys. Isa Musoke omwami Ketyangwa avuma Musoliwa n'obukiiko luna Yasini Kaweesa muliwa Yasini Jime abali okumpi abamanyi nti mukoze bannange nsaba munkubirire ku bantu bano mu ngalo bangi bakoze Haruna mu biru yabadde mu mmere era bwe batewoomyeyo oyo bwe baŋŋamba nti maama afudde nasitukirawo saaleeta lugoye saaleeta kiki saaleeta kiki ne ntuuka wano nga sina kintu nakitya nakimu bwe ntuuka wano nno nga tewaliwo kiriwo eŋŋamba oh kakati tukoze tutya kuba nasooka mu ddwaliro ne ntuukayo tukonfam nti maama akoze eki ono mwanyinanakya kituufu nangana kituufu konze kale maama asooka abeere wano kankubira aba funeral service agire mu kitiibwa kyalina okugiramu sikumusitulira mu busuukasuuka ekibi kinebagala agira asigala mu ddwaliro naye ŋŋamba kaŋŋende wakojja tulabe bwe tukola ki
tubere mu mbeera etagenda kutuswaza ne tutuuka wano nga nno tetulina abasajja bano bakavuma okumanya abazibu ne batula ne bakola erimu ssente mpitirivu ne tulunira abasajja Isaya Sinya ne baga abasajja mmwe tugenda kukola mbaga nebanaabisa kiteri mbaga gyogenda kukolera maama wo ndala Mwuzama mwusi nga mwangaze miyake ijisoba abili Mwato kenda muspendi ingi lako sente meka Kilizo zispendi inge kati Nengamba nebasumulula omutima Nangi nengamba kani chinja tukolechi Netutandika Nengamba kaka santibio nama tili onaga nugemula baba kojaba mama mwenaba liyao Mikwano jiejibi kozeze siku teku sente ya angea desi nje chumumi zengeza kokwata nga baba wakola chi ampereza ayo nga zidda mufunze nga zira yuti sina chekoze chi chekoze abali ebulaya abo mu America mwebale nyo kwebana banga mufunye message eno mwanyi na zedda mali sekamate grace ne muvawala mwebale bye mukozo mpaka butuse abe Canada mutabani wa famous kulwa nalo bego bedali mukaba katende katende guma mushara wa food de chitufu Mani mbade mwagala na nyo. But be strong. Yeah, finali kuhu. Katonda kwati kwa dabu kwati usensi. Hajawe vikadiye na ateka wibichi. Kipia. Abani Canada. Mwala wangi na kato. Le timu yona. Mwaka we mweleza mwibale nyo. Mwame Frex Kabuye. Abe Boston yuaisi mungu. Mwaka mungi mutuse. Omwami we bakojja we nalifa amagulu ng'ensi eyogera ebigambo ebiyitirivu nga sirimu bwagenda okunzita nsaba osituke mukama kama situka Kabuye ensi yayogera ebigambo mwami wulira omusajja oyo nga faani wange kwanza nali simumanyi twasingana ku convention ndaba omusajja afuuwa ssente bampadde obusente butono obangambi ogenda kuyimbira dola 15 ngenokola musajja afuuwa kufuuya afuuye dola 15 mu 12 mu mukaaga Kisele kusile zari nye kwa nuwawa Niko kwa atamine Nengapo mani nazi Sawa yonga kwa kusteji na duka kukusile Nesi mila murungu Kusaja kwa kukumitande zemisele yo zari nye Kumba kusaja akuse mkwa nukwa Edawa ya uli anti indi muru wate ya rinye nyonyi na akula chi Najia Nanda ye Mekon, Georgia Ewa ya makanga fei Nyo mchalo munda vila Nateke kala sawo basaku Mubutufa antuwa langana ya kilizantino Zirimu ya numa Bachi ngamba wetu Musaji oya antuwa na maruwa adilana Ngabulijia wawo kuhunke Lema mwaluza kusitika tini Nata mwuri imba Nagende umu lana Walumu msao Dr. Nwasu Dr. Nwasu Ye ya mkonfami nga na mkamerunu Na mkamba Gaya alikrienu Wabule chimutawanya Urudewa zula tinda pankiata Akizaya tenzita Bikoze vichia Na ina sumanyi Na ina space mungi Biyari bintuala Ama urudewa zula tinda Namu bacterial infectionated Infected Sima chikola chi Nima ape dagadari vampa Eda ganduma Na katika ganduma Na hei Tuliburumbi ukusika watuari Ndi mula mulu wakayo Kiso mati my brother Weba ni kutandia jinga Njagala okweba za Bakama bange okuvira ddala emengo Kama ndo wende sinye kukona Nenga njala ambe nizi kakani Uwechiti yuwa seka mwembe Uwe wani nyokuja Usaba mukama wafe aksindi se Umude mkwe mama kozenshi Mama genzi Ni mwibali nyo kunjagala, mwibali nyo kubeira nangi, mwibali nyo kuzikiriza. Ninayunda abantu abamu, bobalozo kwagala kabaka, no kwambale kanzu, no kuyimbe nyimbe ndala, kwagala star. Ina banjaji ngorwecho. But it is okay. I'm proud to be what I am. Nenyu miliza mchinkola chi? Mwibanza ida. Mwibanza ala, nasoka kuba Muganda. Nembeiro mkulistayo, nembeira muna Uganda, nembeiro mfrika. Teli unakulingida kuchusa kuwa Muganda, teli unakulingida kuchusa kuwa muna Uganda, ndi mkulistayo, wakojaba ndi wa silamu, nehi ndi mkulistayo, kubaza hindi uzati, kusidia genda hiyo, nehi ndi mchi, mkulistayo, nehi waluwa wanja ajibu, urechi mkama wanja, sayo sokulama, unalipo kasoro, uibari.
kubale kujja kubale kuba manyo bade moko obade mikolo na begao kujama nyinyo uyo bade nayo bade kujja bala mwe bade kujja singa wange na juma RDC uyo bade kujja anko ere mwina mwe bade njagala kusaba aba familia ya sekole mwibirireko na natero kuvoma Mwebale kumpesa kitiibwa. Aiza kawe mwenye kutukuma tata wibali lindala kona wali wano na hii kulilange chuhuli ya zamani mwende utamuza kubantu mtendizo ugendo mweja ulimwana mtona yeti chitikiza ntotegei sicho mwende wanatenja karo hili msaidi nebaza aba church pastor kaiwa neyaziza kwa simu ya zebuzi Mulutalo loko akalo kuzikira mama mudini ye jaya gari yo kubati no mulokole. Neno nyo umutu asani de kutukule mbela. Nga anda batini no pasta kayu wangenda kwa nachi. Ya diyo kusobola. Tuli anziza nyo pasta kayu wangenda. Njaga lao kwe waza mwona likose ungu. Oworu gavi. Katamba. Mkubile kwa mbugaro katamba. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ate mwe bali nakwaba ampisa kwabo insitusi mwendane mumpulira ne mukola ne mukobelera order mwe bali nyomo kama abampero mukisa mwe na media Patrick omujuwa kwesimba mweno ngatoma nyiti no nilayo yechecho banange checho checho kale checho oye Kalau kanya nafsi kawat dewala kapus kawat detanza di tu salamu katuwe repubu kaiteu kaiti kaji mama wangi Irene nama tuvo sabo imili dedu mau bija langgabi abengabi nama tuvo abengabi nisti uci jauh uci bawa biomu abila Muganda wange ate mungeri ata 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 meja ata tanja kuchi wangi sabe ni Muganda wange Sebo sabo yumi liko Fona liko Geoffrey Mutaya Uweba ninyo Uweba liku ninyi na mosai Kanda katemba mwina Aba imbi mwina Mwina uya ina chakoze Mwabirona di mayunja ku Afumbe wange wambogo Inakai Kakati minu mtu tukuza ampita muko Muko, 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 muko Obukone bukuli la dara Inasa misokula wa Mkama wange Robert Chagulani Senta Uibari kutia kuningira mkosai Uruganda lungendo kunywera Kutumi wange umulala kugembe ali wano
Pozi jala nukui baza RCC, deputy RCC Makindye Saidi ya wuna wuna Omuchara yu mkui liko mbogaru wiva yukudia Dr. Hilda Wanyi Uyu tuliba Luganda Tuliba Luganda, wena menya manya tuizo utakulachi Nae mwena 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 Nisani sokubala batonde Atatonde na ingoze Mukama mama amuunguze Mirembe Mlinde Tugira kiri ya bantu Aiza kuhiwa Kudusi